Ntalo ezifumbekedde mu kibiina kya FDC tezikyavaa ku mimwa gy'abantu era nga mu njogere nnyangu oyinza okugamba nti FDC yetisse omwaka gwa 2023 mu byobufuzi olwa buli kiseera okuwulikkayo okulumangana okutatadde endooliito z'ekibiina kino zakiviirako n'okweyawulamu era nga kati kirimu ebiwayi bibiri ng'ekimu kikulemberwa Salongo Erias Lukwago ne banne ate ekirala kikulemberwa Pulezidenti wa FDC Patrick Amriati Oboi ne banne. Kola kyo baba kola ki? Tetubagala mbintu byaffe naye saawa zino bwe tubalaba nga bajja mbintu byaffe wano baba batumalako eminembe tetubeetaaga tetubeetaagira ddala mugende. Minister wa ssemateeka n'essiga eddamuzi era nga yisenkaggale wa Democratic Party Norbert Mao ategeezezza nga ye n'ekibiina kye bwe batasobola Ntalo zannwanirako kubanga bo balaba tezirina kye zibongerako wabula nga beetegefu okutambula n'abo abandyagadde okubeegattako. Ebyobufuzi ebyampalaniraako we nfuluma wano ne mbuuza ekibuuzo ti mu bibiina byonna mu Uganda waliwo ekibiina kyonna ekitafunangako omugaso okuva mu kibiina kya DP? Tugasiza buli kibiina mu ggwanga lino. Mao agamba nti DP erwanye entalo z'ebibiina by'obufuzi ebirala nnyingi kyokka n'emaliriza ng'eviiriddemu awo ngayo ky'omusota. Norbert Mao asekeredde abo bayise bannakigwanyizi abalowooza nti basobola okuwamba obukulembeze bw'ekibiina ki era n'abawa amagezi ag'okugoberera ssemateeka w'ekibiina kino bwe babaako kye baagala okukyusa mu DP. Mu DP teweerangirira nti oli mukulembeze kubanga tuina semateka mujukire mabegako twaina ka abamu abantu ze nkiko zaabwe ne beronda ne baloza anti kati bafuse bakulembeze ba DP basaba Kristo ne babera bamekate balonda papa bakadinali be balonda papa. Mao asabye ebitongole ebikuuma ddembe obutakozesa lyanyirisusse naddala nga bakwata abantu abateeberezebwa okwenyigira mu buzzi bw'emisango kyagamba nti kiba kikola kya kutwalira amateeka mu ngalo. Somoza owa poliisi talina buyinza kugenda awakuŋŋaanya abantu ng'otandika kuba kuba miggo oba kusuula ttiyaggaasi. Amateeka gagamba omala kubalabula n'obagamba nti basebo ne banyabo balaba mukuŋŋaanye naye lukuŋŋaana mulukoze mu bumenyi bw'amateeka n'olwekyo bawadde obutakiika buubwo buli omu addeyo gy'avudde kati bwe bagaana ng'oggyayo ttiyaggaasi naye kyoyinza kutulisa AK-47 ku munnayuganda. Twagala aba security bagoberera amateeka. Onayongeddeko nti akyali emuteesaganya ne gavumenti ng'alina tekinologiya gw'ayagala akozesebwe mu kukuba obululu ng'oboolyawo kyakukendeeza ku kibba bululu wano mu ggwanga. Ajjayo akapapula kayina ka voter locator slip nga kuliko barcode akateeka ku kyuma ekyuma akisoma akapapula ako ekyuma kireeta ekifaanani kye n'amannya ge naye ate ekyuma ekyo ayina okukiteekako ekinkumu ekyuma kisome fingerprints naye ekyokusatu ekyuma ekyo kisoma ne face biometric. Enkola eyo gavumenti weneabange ekiwagidde kijja kujjawo kino eky'abantu abagenda ku polling station ne bamala gatiikinga kubanga mu kiteeso ekyo twagambye nti bwe babala obululu ne basanga nti obululu bwe babaze businga ballot paper z'ogabye bakusiba myaka 5. Norbert Mao siye munnabyabufuzi yekka yeebalama ensonga za FDC nga ne bannabyabufuzi abalala bazogerako beekweka bwekwesi. Mayanja Tone yabaddeyo ku Delta TV amasukkulumu.